sabiriza atafeta tusabiriza manyoko danga muno omuvuma kisirani gwe atagwe kijasi nkumanyi nga gota subira gwe nkumanyi nesho munyumba nechili musengesha mwechi manyi gwe kisirani gwe nonyeleza kwa lingana amazi Chiringa mazwa shanda manange jasi yesa budomu kazi manange jasi yesa budomu kazi gwe tumeyo mu modi na yenga gwe pakukore dogwe live gwe kwa kanokwe kwa kagwe mazigwe je tuli aba ina akamwanga akako eh tulina akamwanga akako gwe chisirani gwe todanga mwa kuvuma abantu abakusinge bay manyoko mushita ngingire chijasi mushita ngingire Mushinta gingire kija kula ivo yanga chisirani gwetwerege tulaba singa sawe zino gola bikompulira bubulizi mu radio mwaba kubiyata munkubira kubanga nchaso mula chinna mukadde chino chicheta na mukadde association manyako omukazi oyo yakwasiza nye chisa omukazi oyo yakutako nye banaye nga bamuvuma Omukazi bamuvunmudde watali nsonga simumanyi nali nnyana ye mdi timu ye muwoleleza okwagala aliyeni sikati teyaziza musango aliyeni sikati teyaziza musango wali omanyi aliyeni sikati ndoza kibeera na kigamba aliyeni sikati talina mukazi mbanange aliyeni sikati namala ng'ambako obwo n'obugoye bwekyambala omuvumba ne kibwetega kiba kibwetegedde aliyeni sikati naye gwonaba oli bbeyi ya aliyeni sikati gulediyo Guladiyo sana aliyeni sikini gwe mbizi gwe. Mwawo wetu nuri ya nubwa kadama wa mukazi watu. Ofuna sente meka. Ole bikotia. Osano kumela ne serebu. Serebu wabwe nebabu wabwe unyo wabwe mituwala ata nubwa kakade. Obu yina. Chisirani gwe todanga mwa kumanyira ba.